dako kudeota TV yako tusi wako. Uchapa Geno Enterprises mchukubwa kurafiki building eduka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitori, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yuza na Atukuliza Umuroza Rumuru Ka. Hatena Rekaka Uwaka Runji Mungwezo, Hulunakuruo na. Rinsine Oil Buto Yeka, Gwalino Kukozi So Kufumbe Vyo Kuliabyo na. Anti Tali Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, Tipi ya Neptune, Nechibiliti Cha Solio. الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله ومن والاه أما بعد أبا تلابا أبا لونجي كولتيمب رفقاقا دي ورا دلتا تي في كو بروغرام يفي أتنا تي يا رمضان توبا جوكيزا انتي تواسي مبولا إلا ويتوتي ويتوجا وكتامبولا لبيريدا مكريزي mbanize program ya fe eyaddaku wakati mukubera nti twebaza abobo na abajitusako era abateka musente okulaba nti program eno eyimirirawo baganda bafe abachapa Geno Enterprises abasangibwa ku Rafiki Building muchikubo eduka namba 3 abatuweleza ebyo byonna ebikozesebwa waka mubyo mulimu Prestige Margarine gw'osobola okubeera nti osiiga ku mugaati gwo ogwantake mu budde buno obaddako mukkirize programu eno olwaleero mbaleetedde Sheikh waffe Muhsin Samah Bakasambe mu ddaka zino enfunze eddala sababuze kuba tulaba olwaleero alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam abalungi abatulaba mukkirize mbalamuseeko n'ekiramuse ekikulembera byonna nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatu mu studios olwaleero tuyinamu mukadde waffe Sheikh Abdunasir Lubega buza kubatulaba olwaleero abatulaba abalungi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatu tuli munaku ezitambuliddeko ddala mu Ramadhan katusubire nti abantu mwenna owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abasiibiza bulungi olwaleero abatulaba mukkirize bakadde baffe bongere okutugaziyiriza ku nsonga zaffe butya omusiibi waasaana okubeera nti yeeyisa mu Ramadhan era bitendo ki byolaba nti omuntu singa aba yeeyisiza nga byo era singa aba atambudde mu ntambula ennungi Ramadhani ye esobola okubeera nti eyanukulwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala tubalabe bangi nga basiiba naye ng'ate tebalina mpeera mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nja kutandika ne Sheikh Muhsin abeere nti atugaziyiriza esaidi yawo alhamdulillah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم رونج تومي بزا اتودي اكسيرا كانو اذا سبا الله اكسيرا كانو كاتودي فابغين وكوغيري بجامبو بينو نمو ابرونج ابتولابا نمو ابرونج ابتوليزا الله ابوويمو برونجي ya kasera kano akacheke ku minzani y'emirimu gyaffe emirungi Allahumma amin Sheikh Abubakar ne mukulu waffe Sheikh Abdul Nasir ndoza mujja kunneegattako ku nsonga eno egamba nti mu Ramadan buli mulimu gwonna omulungi omuddu gwakoleramu mulimu gwa nkizo gwa bei الله سبحانه وتعالى وقام حديث القدس الصوم لي وأنا أجزي به أكسيبا كوانجي إلا وأنا أجزي به نزنغا بين بيرا ياكو تتجيزا امبيرينو إينزا أوبوتاكوما كوكسيبا كوكا وفلو سوالا نوكو ينجزا مؤمون تبيو نا بياكولا نغاكو زيتي yandi yagadde mbeero wa yandi yagadde
okusasulwa empeera eyenjawulo okubewa onti omuntu byonna byakolera mu kusiiba omuli okuwaayo okwogera ebigambo ebirungi ebyo byonna biyingira mu eri empeera Allah gye yakola ki gyeyeesigaliza kubanga kiina hadithi ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nabi yatugamba man aftara saima oye nasi uludde omuki omusiibi Allah muwa empeera yo yakozeki gwasiibuludde ate nga tumanyi nti oli bw'aba asiibye takoma kusiiba kwokka mulimu eswala mulimu byakolera mulimu byakolera lunaku kati nenjagala okutegeeza abatulaba nti omulimu gwonna gw'omanyi nti mulungi ng'osobola okugukola gukole era manya bumanya nti omulimu ogwo gulina enkizo omulimu gwenjagala twogereko olunaku lwaleero bwonna bukkirizesebwa mukama waffe okugaba kumu ku mirimu egikolebwa omusiibi nga gisuubira okubaako empeera ey'enjawulo mu maaso g'omutonzi we era ndooza abazze batambula naffe mu kadde kaffe kano puroguraamu yaffe eno kakasa bulungi basheekha abaakulembera baayogerako ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti yali mugabi nnyo mu mwezi gwaki yayitiriza nnyo okugaba mumwezi guno gwa Ramadhan okugaba kitendo ekibeera n'omuntu alumirirwa omuntu amala kufunamu kintu mu mutima ng'alumirirwa ono munne kuba ffenna tetwenkana mu Ramadhani muno nga bwe tutambula waliwo atuula ku dining table ne famire ye ebyokulya ne babirya ne bisigala nawo ne basiibulukira ddala n'okuyiwako ne bayiwa abamu ne bakola n'ekyo ekikolwa ekibi n'okuyiwa ne bakola ki n'obadde okimanyi nti waliwo nga oli okulyako eddaako ayita ku mudaala gwa capati n'agamba omwana mpaayo capati satu ayinza agamba sijja kuyiwa mu bijanjalo capati ziyinza okufa n'agula capati satu eyiye n'ey'omukyala n'ey'omwana nga yeddaaku yabwe wegenda okukola ki okutambula mu mbeera eyo naye okugaba kuno kuba imamu sahaba wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe bayita Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu ayina ekigambo kye yayogera ng'akyogera ku mwezi gwa Shaaban bwe twamala edda nti yagamba kana almuslimun baali abasiraamu ab'emabegako eyo idha dakhala Shaaban we baayingiranga mu mwezi gwa Shaaban ne guyingira ne baguyingiramu aqbalu ala almasahifi baayanukulanga ne basembera okusoma qurani ne bongeramu amaanyi ne balaga obwagazi eri qurani naayogera kyensinga okwagala wa akhraju zakata amwalihim ne bakwata ne mu nsawo zaabwe ne bajjayo zaka تقوية للضعيف والمساكين على صيام رمضان بس ولو كزا ما مان اليوم بنفس وكوغون لزا بنفبانو نابتا ننتي كتيك يا رمضان قبل تقام انت ومنتين كان كتيكي كورتي نابلون جي تباكو لانغا وكوا يو بغون لزي بنفا بنفو اباتي سوغولا abeetaavu naye asobole okusiiba ramadaani nga muki nga mutebenkevu akimanyi mu nsawo ayinamu futaali y'abaana akimanyi mu nsawo ddakuwewaali kati buku ddaku owabawuulu kubayo omuwuulu yeesaasira kitini anti sheekh ogaye nti twawukana mu mbeera edda ennyo ffe twakuliranga ne bakadde baffe ddaaku y'ennaku zino sheekh nasi ono bye basinga okutuwa okugimanya ddaaku y'ennaku zino egenze ekyuka mu mbeera ffe ab'omulembe guno tusiikawo capati zaffe awo tukiteekawo kyituteekawo naye ate ab'edda baatuulanga ku lujjuliro ne bajjulira ddala kitegeeza eddaaku yaabwe bo yabanga yankizomu
daku yadda munange lwakubero ensengeri jeje chuka daku yadda yali anjawo Sheikh Nasser inzo tujuli daku yadda abantu bazukwanga sawa mwenda sawa munana kumpi kuteka basuka kuteka teka sawa munana era chefe okwogera kwecho ekya daku ebedde tetebedde ekya ma ikhtilaf alazman wal amkina mufwa ukana kebisera nebifo kutuwanga alira nebisera byenyi ndo yandi badagaba atumulire shuuzi ne mawakifu abantu bakolaji bawangala nawo kitegeza ona agenda okugaba ina kusoka kwetegereza ani gwawa kwechiri kuboyinzo kuwa tetaga nga yetatekeddwa na kuwebwa kasera era mucho ikiriza mkama wangu uvanywa kutendeza kwa Allah jalla jalalu kwa yetenda msurati al-fatiha nukusaira kwa chiba muhammadin sallallahu alayhi wa sallam musuiga zonaze kumusalira okugaba kuno kutambule na jidaro kusinga mu ramadhan ngati kukoma kukugaba mmele yoka ndawe tubale tukimanyidde nti okusibulula omusiraamu yenna Allah akuwa empeera zoyo gosibuludde fe ekigendererwa tumanyi nti oba osibuludde na kyakulya kisobola okweyongera nekiva ne ku musiibi n'okiwa endaba ey'okubiri bw'otunuulira ku mbeera y'ensi bw'etambula tekyandibadde nga tukikomeka ku musiibi yekka kuba tujja kwesanga eriyo bannaffe abasiraamu naye nga tebali mu kategori ekola ki esiba iyo mikwano gyaffe gitali misiraamu yagiri mu kategori ennene ezaffe bwe zibeeranga ziri mu mbeera ennambulukufu najo netubeeranga tugikoonako mukugaba kuno kusobola era okweyongera bw'otunuulira Allah ow'ekitiibwa subhanahu wataala mu Qur'ani bwe yali ayogera ku kugaba yatuuka n'okugabisa ekigambo masalan aya Allah egamba nti qawlun ma'ruf ekigambo ekirungi ekigambo kyogamba munnongo musanze mu mbeera naku zina abamu tukambu wala mukusibulukuka musanga ku muzikiti bagabaye bw'oli agenda okukuwa eryenvu okwate kugasusa ameka agenda kuva mu mbeera naye Allah yatugamba nti qawlun ma'ruf newe kiba kigambo kirungi ng'okigabye n'okigabira munno yaani n'omusinkana nakyo noga nti gundi ono mutebenkeze kuba n'omutebenkeza n'ekigambo kisinga saddaaka kisinga omuntu akutte kyakute n'akola yatubauha adha onti kati ku sheikh ati atukoze bulungi ekigambo ekyayogedde osobola okusanga omuntu olunaku lwamuyiseemu olunaku lwamuyiseemu yasiibye olunaku lwe yasiibye musajja wattu ali mu kibuga bw'ati addayo waka apulaani engeri gy'addayo ayiiye engeri gy'addayo ayiiye engeri gy'agenda kusiibulukukamu ayiiya kikyagenda okuzza ewaka abewaka basiibuluku atetenkanya mbeera kulaba nti omuntu ng'oyo n'akaveera omuntu ng'oyo n'omusanga mweyo embeera oyina akagambo k'osobola omugamba emmeeme ye nedda kinti munange tofaayo olunaku lulabika luzitoyeredde naye nange terutambudde bulungi naye insha allah tumanye nkya biyinza okutereera akagambo ako akalungi katono ne kasinga saddaaka yatibauha adha kasinga omuntu akutte emmere n'abaako ne gwagiwa n'agigoberezaako ebigambo mwenze mbaliisa nze mbasiibulula osigulano mukyala oza muyinza okusiibulukuka nze ngula amazzi gemunya wano saddaaka eyo mu mbeera omu oba endala teyinza kusinga kigambo omuntu ono kyayogedde nti munange tofaayo yadde leero terutambudde bulungi nenkya insha allah tumanya lujja kutereera kati ekyo sheikh kyabaddagezaako okutugaziiriza mu aya ya Allah nti qawlu ma'ruf ekigambo ekirungi khayrun min sadaqa qawlu ma'ruf wa maghfiratun khayru min sadaqatin yatba'uha adha ati Allah na aya egambe ekya wallahu ghaniyun hamid wallahu ghaniyun hamid kati gwe omukodo atayagala kuyamba banafu ateyagala kusiibulula nga naye n'obusobozi obusiibulula
Ulia sobo lukule mele lukusibu lula mnangenga. Mbela. Kwa zechi bugani. Noli. Pasobo lukusibu lula nata sibu lula. Na ya atitikwa. Aya. Kome kereze gamba. Wallahu ghaniyu hamidu. Chitegeza na yine niye sibu lula. Aina intention. Echigene chigante. Na singa amba deni na. Nandi sibu lula. Nandi sibu lude. Katinze njogera kuonu aina nata sibu lula. Allah kugamba. Wallahu ghaniyu hamidu. Gwene wota gaba tekira nti ye Allah sigala mugagga. Era gotunula mu mbeera eyo. Naam Sheikh Abinasi. Otunulya aya ezikwataganye mu kusiiba. Wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yali akomekkereza aya. Ya nti ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum assiyam. Abange mu abakkiriza. Alladhina min qablikum. Allah balaliseko okusiiba nga we kwalalikibwa kwabo. Yagamba basooka. La'allakum tattaqun. Ekigambo enjala eno ddala mu Ramadan ikanula abantu amaaso ebiseera ebisinga nze mbeera wali tulina programu esiibulula kana akamere ketukola baada al maghribi Allah wabanga abatusobozesezza kiraamu najja n'akaveera najja n'akaveera ke n'akaveera ke yagala akasuwani ke ak'okutuula awo n'ayagala n'abanga ayinza okuba nga ayinayo omwongo gwe abakola ki abaliyo musiramu n'ogenda omuwa n'osooka nga oteekawo ekigambo n'oteekawo ekigambo ate ekimulemesa n'okulaga nti kati nekimumalamu amaanyi oba n'omukkakkanya embeera wakitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayina enkola ze hatta ku bitonde ekisinga okubeera nga kivumirirwa nabbi sallallahu alaihi wasallam mu hadiisi yakwasa abi hurayra رضي الله تعالى عنه اما وانيكا اما وانيكا جيدا الزكاة جيدا الزكاة يوكو ليا بيوكو سلام نسيم نابا اكو الله اكو يدا اكو يأيقا لا اكو يجي لسي اتا اكو شتون دي اتسيم با يوكو بانغا تشفتي اتاكو لميروا تاتوانا لا اتاكو تجي مفي اتاكو يجا اتاكو موندا اليوم مونتو اتاندي كبو اكو نجي ابي خرايرا يجيوا omuzeyi omuntu ali mu fomate ya omuzeyi namuga nti owaye jjajja mukulu yajjuba musajja mukulu nga ali mu kifaananyi kya muzeyi naye mu kiseera ekitasuubirwa okulaba ekifaananyi kyenjala bwe kyandibadde namuga nti owaye empaayo ako okulya ekura yayeekanga nagawo kiseera kino oze kunoonya kakulya nti esiina mutabani nfa abekura yanakwata ako okulya nakola ki namuwa Naye wekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam baba basaala ne Abi Hurayra namubuuza nti maadha faala ahuuka albariha mukwano gwe yazze eggulu yakoze atya Abi Hurayra namugamba nti rasulullah musajja ono wamutegedde otya wabitegedde namugamba nti wewanga wabitegedde era byogambye waba yazze fasayaudu gadan ajja kudda n'enkya gwe mulindi mulindi muzeyi najjira mu fomula yemu nga wayisa akaseera katono ne wayitawo akadde ennaku bbiri ssatu nadda nadda namugamba nti waaye akamere kawampa abaana nayina baki nayina bangi naye kaweddiwu yongera okole ki yongera ompe namugamba nti nkakuwa naye nkulayirira wodda sikola ki sikwongera nkuwadde wano nakuwa ogwasooka n'okomawo ogwokubiri naye tokomawo ogwokusatu naye mujjukire omusajja jjawonaddawo oti mu fomula yanjala bwe yaddayo era nabbi sa salama namugamba nti omusajja oyo yagambye naye ajja kudda ajja kudda ogwokusatu wamutaddemu ekigambo wamusuddemu ensiko omanyi sheeka waliwo ekigambo kyebagamba nasolo natuwadde endaba n'atugamba nti enjala erimu emiteeka ebiri waliwo okubeera nti enjala ya mu nsawo yabaawo n'enjala eyogga nti yalubuto yalubuto tolina kyakulya tutwale mu mbeera nti abo bombi yenna ajjidde mu kifaananyi kyonna wajjidde aba n'enjala kaakati omusajja ono akomawo omulundi ogwokusatu Abi Hurayra amugamba sigenda kubaako kyenkola ki kuba nakuwa luli ne kati genda otetenkanye olabe embeera bw'okola ki tetenkanya kuwaayo naye Abi Hurayra yali muzadde musajja ono namugamba nti kale luli wali ompa buwi namugamba nti ala uallimuka kalimaati
nenda kuyigiriza ye biki ebigambo singa ona abo byogedde Allah na kuyisawo nebe nagambe bigambe byo koleki onsasule onsasule mu nakantu kona kona mungati chita chitu kidogo ah chitu kidogo msajjo no jabaga mabbe friday nti bosema ayatul kursi Allah wechiti waisi zako na kumalira chi na kumalira bosema ayatul kursi naam Allah isi zako na kumalira na kumalira kiga kiyamuyigiriza naam kusinzi kubudde nti nabbi sallallahu alayhi wasallam msajjo no byadda yo abbe friday zeyo wa nabbi namga yamuwa shefe yamuwa gukusatu Olama wa muso mesa kano kaya muwayo Nagancha nino kusasulo muso meso Namuwayo Namuwayo kitu kidogo Namuwayo kitu kidogo Katuandi isi katip Katip Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Mabiyokura ila wa ya mtu kako Namu nyonyole mbozige ya mugambi Ya mugamba anti sadaka kawa huwa kathubu Musajjone bigambo byayogedde biki Ya mazima na wankubadeti ya mulimba asembayo Nabi sallallahu alayhi wa sallam Abu Hurairah amubuuza ya Rasulallah musajjone omutegedde otya naga nti zaaka shaitani yade sitani azaabeeko kyakola ki ajjidde mu kifaananyi kya muntu naye ngazze nakyagala okusuuza akati ekigambo ekyo nti bw'otunula nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam wabaatu wa ekifaananyi ekyokuyiga neyakiba nga tukiyigira ne ku kitonde Allah kyeyakola ki kyeyakolera nekiyitira mu mbeera yakyakulya Nabbi yali asobola wali awasookera ddala okubeera nga stopping aki stopping Abu Hurairah ono muganda kati wedda tujua oba nti oyo gundi mu kiseera kino wajjidde ogusooka tokola ki tomuwa okubanga nti yajjira kifaananyi kya muzeeyi ayinza okubanga alina kye yali agenda okola ki nabwe kito nti mu Ramadan bw'otunuulira hadiisi eyo emmeeme z'abantu bwe tuwangaala nabo zitambuziza tutya zikoleddwa zitya yawetujja ekigeekiga nti ensonga eno ey'okugaba nga Sheikh Muhsin ono waatusiigidde ekifaananyi mu mwezi guno ogwa Ramadan nkulu nnyo omuntu yandisanye kugibuusa amaaso kulaba nti bw'oba olina obusobozi obuyitako wali mu kikuubo n'oggyayo akaveera ka prestige n'ogulayo ky'oguze n'ogatya kantwala obuveera buno butaano enkola tugiinaano ku delta wokka nti we tukyaza wano omuntu tumula nti gundi waffe tukwatayo akaveera ntugamba nti tukwateyo wano prestige tumuwe nga tukwateyo wano omuti gwa jama sabuni agende ayoze kanzu mu mbeera eyo nga tunoonyaamu kusiimisa Katonda nakubeera nti tufuna empeera ey'enjawulo abantu kugaba n'eri gye watugambyeko Nabi sallallahu alayhi wa sallam agamba nti Allah yatukogamba hadithi kudusi nti asawmu li wa ana ajzi bi katuyina kunoonya bino bisasuza muntu mpeera Katonda gye yeesigaliza ate era nyam shekh sama nze hadithi ya nabi muhammadi sallallahu alayhi wa sallam enteeka nnyo okulowooza okw'ekika ekyawaggulu Hadithi gamba mamin yawu tewali olunaku lwonna okujjako nga malayika ezi biri zikka ku nsi nga okukka kwazo Allah ziwadde obuvunaanyizibwa nga buli emu Allah ayina omulimu gwakoze ki gwagiwadde nga gwanjawulo kugina waayo emu ng'egamba Allahumma ay Allah tujjukira malaika za Katonda zino la ya'suna Allah ma amarahum Allah tezijeendera Katonda kitegeeza malaika bwe besomye dua oba kushua Katonda akoze ki biba biwedde emu neegamba Allahumma a'ati munfiqan khalafa endala neegamba Allahumma a'fu mumsikan talafa seka ali amini se duwezo kubaibigaika otugai nti bamalaika bebasaba bawanika bati nebala malaika emu yokka ewanika kitegeeza okusaba kuno buli lw'osaba mu mbeera emu oba endala waba wabawulidde okusaba n'oba obeera mu nnyumba
ngawe kweso limbogo noso abacho nacho osabye waba wacho ulide abasokerwa ko malaika eziwandike milimu ziba wano katonda yeke nyini wali aulira kati malaika zinezigamba Allahumma ay Allah a'ati munfiqan khalafa Allah buliyenna awadde ayerekereza mucyana nakwata ku magara mwezi kuno wa Ramadan munaku zange zino zinaka siba kwa ganti kankwata yo kutte chwala kwachi buliyenna Allah awadde yo munfiqan buliyawadde newe kaba katini khalafa zitu gata wa munza akutte Ichinene nempayo na kutechitolo na wayo Leo mfuko dho saati min saati Elamu kama wange Chijambo kutete mnini kiwanese Wallahi kutuara inga ansonga mkuru Mkuru Mkuraani eno Mnimu aya za Allah zetero kuhita ko Jalla jala Niyababu nijini batu webi fana nyebifayo Wachitiwa Sulaimani alayhi salatu wa salamu Alayhi salatu wa salamu Nabdi wa Allah Imam Suyuti wa yalyabu nula Echijambo Wa ushira li Sulaimana jinuduhu Miyal insi wal jini Nabdi Sulaimani wa yalyabu tambla nejeri Pati jenja galamu Di waliku pati wa yagaman Hatta idha atau ala wadi namla Kutusa yubatuka Awali akakubo kati Awali ekubo yensanafu Sulaimani okuteka fokasi ye ku nsanafu yachali tekitandikiddawo nti nabbi Sulaimani alayhi salatu wassalam lwali wa mwa coronation okujja nga bamutikkidde bakitaawo amaze okuvaawo bamuwadde obwakabaka nkulembeze buli kitonde kyonna Allah engeri gye yali amuwadde obufuzi bwakyo kyajja okubugiriza Chaji okufanda imbuga Okuwera Nechiwala Gachize kuwera Naam Ya kutambulira mabega Okubutusa Abatula babalonji kiliza Tubagyuki zenti Nabi Sulaiman Alayhi salatu wa salamu Ye nabi yeka Allah kwe ya wa Okubera Ancha yogera nebitonde vyonna Namu yigirize nimi zonna Naam Kati wala otugame enti Weyafuni nubukule embeze watu Buli kitonde gye kyali ebiwuka ebyennyanja eby'omunsiko buli kisolo gye kyali n'abantu ne bagati aga tugende tuwere maaso ga Ssaabasajja wakati mukubeera nga bonna bazze okuwera buli muntu asitula kyakoze eki tosobola kujjangalonsa ebiwuka bino Allah byayogerako mu Qur'an byaleeta empeke lwaye byaleeta ki Empeke. Elwaye na neganti byaleeta hafu yaki? Byaleeta hafu y'empeke. Tukwalenti yali hafu ya kijanjalo. Nabbi Sulaimani. Oba yali hafu ya mucheri. Okufanda. Neyetegereza. Abaleese ebirabo. Ebirabo byonna ebyaleeterwa. Ebitonde ebyenjawulo. N'asangamu awali habba. Ewaali empeke. Ebireeteddwa mu ki? Mu birabo. Yababuza nti ato kinanya akoze eki ani aleseka na akasemba y'obuki kano lwacho bani abamuyisaamu amaaso munjogere nyangu kabaka w'ebiwuka bino yali abikulembedde ebiwuka ebyaleeta hafu naga nti owaayo Sulaiman wali otegeddeko nti buli awaayo kyawa akiwaayo mu busobozi bwe neyonfeko Nsaati, nsaati. Ya wayo chawa, asoka kukunula kulebo ye. Eri, kukumelelo wakati wemboze. Kuchimuka chigamba Sulaimani, singo mtu ya liayi na kuwayo kusingira kubingi. Kwa Allah wandi kojechi, wandi wadeyochi, kusingira kubiakulachi. Kibuza Sulaimani. Ya kurembele nsiyo na, kwa wandi wadeyochi. Kibuza nsiyo. Singa na wabade ugeenda kuwela wakatunde Wandi wadeyo chete Nato utuzo kuwela mwakatunde Wandi tuteche Wandi tuteche chigenda mbuinza wani Tola vichizo kuja mungu Sulaimani okuvoro na monita linga Chivuka chino njino kuwela nga nete gerezo okola chi Nate gerezo chivuka chino njabe yenja ulo Chigezi Chigezi chete gereza Nakati nji chinde seze vigambe yu Jomudu ye na, mbusobo zibobo na, mga madhani eno,
oba chikopo kyabuji kyo sobola kutusa ku munno oba mpeke ya bijanja rojo sobola kutusa ku munno oba lyenvu ngabushe yalinga bubada magalibi embeera omukisera ko kusibulukuka ajiwaduma atakunu beera omugabye yandi badda singa okubeera kushahada Ramadan kitegeeza kuyitirize nnyo n'atayina yandibwanye mu mbeera yonna naga nti obudde buleme kutuuka saawa emu ya magalibi okujjako nga nnina kenfunyeeyo newe kikabaka kanatukebe kentyendi prestige waffe omukebe ogutandikirwako gulamuzi 2.5 noga nti kangende nguleyo emikebe newe giba esatu buli lunaku mbeere nti njigaba bwakola ki hadithi eri tetugimazeeyo Allahumma aati munfiqan khalafa nti ayi Allah wabuliye nawe waddeyo omuddizeewo ekigambo ekyo kyennyini kiina hadithi ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga nabbi agamba thalatha uksima alaihin ebintu bisatu mbirayirirako abirayirirako maaso gange sallallahu alaihi wasallam abatulaba abalungi kyeke ebigambo nga tannabisoma agaye nti allahumma aati munfiqan khalafa ayi Allah wa dizaawo yakozeki awaddeyo ihadithi eri nabbi sallallahu alaihi wasallam gyeyagaya nti ate mu Ramadan bakubisaamu kati Mungu waba akuddizaawo wano kitegeeza okuddizaawo kunene awaddeyo olukumi abanga asaddaase omutwalo awaddeyo omukebe gwa prestige waki naga nti kubisaamu kwe tosobola na kufumiitiriza era aya ya Allah kyeva egamba nti wallahu yudhaifu liman yasha ekyo kiri Ramadhani mokka anti kati ate kweyo aya Allah ekyo kibuna kati nabbi mu bintu bino ebisatu byagambye byalayirirako n'agamba manakasa maalun min sadaka emaali y'omuntu esobola kukendeera olw'okuwaayo osobola okubeera n'omutwalo n'otoolako ettaano n'osigazaawo ettaano gwe n'olaba ng'ezikoze ki ng'ezikendedde tuwangaala ku mulembe abatulaba abo boolaba balimanya abantu nga muntu akwatiraga nti abantu bakola sente kukambagambe ekigambo kino ebigambo bya Katonda bino byetwogera oli ana ayagala okulaba obutuufu bwabyo ayanjuluze kifuba ekirala seeka ali nti ebigambo bino byetwogera nti omuntu akwatirira tebivudde kuffe bivudde mabega nnyo Qur'ani eno aya Allah ayinamu ekigambo ekigamba nti ashaitaana yaidukum lfaqra wayamurukum bilfahasha buli bwoba ng'olina ky'ogenda okuwaayo shaitaani ekugambya wookiggirawo bwoti obwavu bukoze eki naga nti wayamurukum bilfahasha naye neebalagira kugenda mu bwonoonefu ti omuntu woba onaasikayo akatwalo banno bakali ewaka mukyala wo kanaalya kiri sheekhe kyogambye nga bw'olaba nti waliwo abalaba nti omutwalo guno bwagutuulako gusigadde mmeka gyebali era abawa obujulizi ti wallahi nze buli lwengaba Allah anzirizaawo binene Mungu ayina abaddube banje era n'ababawa obujulizi ebigambo bya Katonda tebibeerangaku bya bulimba ti ayi Allah wabuli yenna awadde khalafan muddizeewo ate watugambye dda nti oluddizaawo lwa Allah lwanjawulo ate era ne kuno okusaba kw'abamalayika la yasuuna Allah bajeemera Mungu n'abasaba edduwa nawo bankizo bacepe kati
kuba akafana ya tulabo mulungi ngobudde obaddeko ne kyoga bamuramaba ofunye dua ya bamalaika abajiminisi ya bamalaika ate Allah yalaganyisa mu hadithi kudisi okukudishawo ate nabi sallama yalaira naganti ekyo nkira yirirako oksima alayhinna ma naqasa ma imali tesobola kukendera lwakugaba ate agala kuwaayo manye ebiseera ebigambo ng'ebyo tetunyumirwa kubyogera kuba oli ayinza n'okulaba nga amulumba nedda naga nti aleero banzigulwaki kaseera bagamba nnyo abantu bawe nedda ebigambo bino tubigamba bantu balina bifuba byanjulukufu abasobola okubitegeera mukadde waffe tututwale ensonga eno mu Ramadhani nti ensonga nnene abantu buli babeera basiibye abamu baba n'ensonyi watasobola kubeera nga ajja kujja akusabe kiri gy'oli ng'omuntu okumanya embeera ya muntu ono nti ddala ddala ono ayinza okuba nga akola ki Allah bwe yali ayogera ku aya y'okugaba agamba nti wafi amwalihim aba mulimu mu maali yammwe haqqun ma'lumun ku ekigere ekimanyiddwa n'ekiweebwe baani lisairin n'akusaba then n'ateekawo owookubiri walmahrum ayinza okujja nga takusabye naye ng'olaba nti endabika ye embeera ye n'omanya empangala gy'awangaala nti mubutuufu ayina okubeera ng'akola ki kitegeeza tusaanye mu mwezi gwa Ramadhani muno basheefu okwetegereza bannaffe omuntu waliwo atajja kusaba naye waba okukyaliddeko ewuwo wamanye abantu batera okukyala mu budde bwafukyalya abaana akeraawo nakubyabaga sheekh Abdunnaasi gy'olimpiteyo njambadde sinnamyuka nti o kati kankubireko sheekh Samaha otuuseewa nti wendi tusaanye okumwetegereza n'ogamba nti ono bambi ayinza obutaŋŋamba naye okwateko ky'olina ewakaawo ogamba nti atumaze okusiibuluka naye kano genda nako kuba ayinza okuba omutegedde waliwo sheekhe eyogedde ekigambo kika vidiyo mulabika mwakalabye sheekhe Ramadhan Kasim Ramadhan ayina ekigambo kyayogedde tekyandese nga bwe nabadde nga sinnakiwulira yagambye nti bannanga abantu muliise bannanga abantu musiibulule abantu bannanga abantu muleete emmere ku mizikiti abantu bagirye omuntu asobola okubeera awo ng'emmere gyalidde ku muzikiti nga wallahi yagenda okusiibulira lwenkya lwonna era abasinga batera okukikola ate ne sheekh kyayogedde nti bannange ebigambo byaffe bireme kuba bikambwe osobola okusanga omuntu nga amaze okusibuluka bambi ayagala omuyireko ne mukaveera atwaleko ewaka gwe laba woogenda n'omuvuma nga tomanyi nti akaveera kano katwala katwalira beaseeka twalina incidensi ye mu Ramadhani ewedde kyali kyakuyiga nnyo ebifa abakkiriza omusajja gwe basamba tteke ewa kiro y'akawunga bamusigambula manzane yajja ku muzikiti n'asena kawunga ekiro bbiri n'akatwala kamera ne zimulaba ne bamuswazaswaza ngaate musajja mukulu kati ebikolwa ng'ebyo sheekhe bivumirirwe kuba naye sheekhe yakkiriza mu mbeera eyo tuleme kubuusa ate maaso kulabula waliwo abantu ate nga naawe weemanyi tolina menti kusibulukira ku muzikiti mukkirize tubalabule nti tekigwanidde kujja ate naawe n'otutuulirira oba ogenda kulya emmere yaseeka ekigambo ekyo nakuba kale kijja kubaamu embeera gye kikosa wakitiibwa Allah agambye wayutimuuna ta'ama ala hubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran tetulina muntu gwe tusobola kuteeka mu kategore nti talina kulya mmere yaki kubanga Allah yali ekyo nze mbadde njogera be wa Philip Kampala omulaba ayina obusobozi ayina buli kimu
na ya adina ala wabata ina na atula kumusiri ancho chiso wolo kuje shekhe nga wambia aze emere inzo kubayi ya jibuze agamba kali kumere alabe mmele jibafumbi davantu chiso wolo kujira mweye mweye mkama wafu ilana chutu chitwale vetu ati ingaba kama bafa aba delta Allah bawangaze tuyinzo kwesanga musajja watu tuli kabale bache manyi TV ya kubekola chi yavudde Kampala fetu mumanyi nti bijodolo wafe naye atuse kabale moto kabajibye wale tibajibye esimu bajibye enjale muluma tayina wana akola chi tayina access kubira muntu wa Mungu chavudda musa mukati gore tubanga ne muzza kabwe tuti yakwato omuntu oyo namusaki namuteka mu inzo kwesa ngango ono gwe tutagala aliyeko ibn sabil aina javudde akutuseo ne kuba aba ina jagenda na ino tunuli ya gwe kaza kaseta paka loya aiza aiza kula mwezo sibu nenda koro tayina koro tayina naga atale loka ntule kuisina omusilamu wabugazi dao nchi ochimenyeo ochimenyeo mokirize ochimenyeo ochimenyeo abatu goberera programu ya feno mukirize ebigambo abawalimu bagaziza bingi ku nsonga y'okugaba era batukubiriza batusingidde ebifaananyi mu halifa ez'enjawulo n'ebigambo bya Allah subhanahu wataala nga bitukubiriza okubeera nti tusumululako ku mikono gya Ramadhan ate sheikh abasobola osumululira ddala musumulule ebirungi ebirungi bali biraba mu Ramadhani mwennyini oba oluvannyuma Ramadhani kuba ennaku ze tugendamu nabi wafu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam hadithi ezatutuukako titugenda munnaku Katonda mwagabire ebinene agaba oyinza okuba kwolwo agaba afukumura kati olunaku lw'otadde omukono tomanya bakuba edda kikazira ekazituggwako ne waliwo waddeko omuntu saddaaka n'akugamba wallahi muganda wange ontebyo olinganga Katonda gw'asindise kitegeeza omuwadde saddaaka mu kaseera akatuufu wagyetaagira olowooza omuntu oyo edduwa gy'ayinza okukuweba ya bulijjo n'empeera zonna sebobooji yodde ezibadde mu lunaku lwe lwonna mukirize abatu abo abalungi kufundikira ebigambo kyeto wange Abdunasir Lubegono muweeyo eddakika emu eddakika zange asibule abatulaba ate ne Sheikh Samah ono naye mwongere eddakika emu asisalamu Sheikh Ali nze kyenjagala okusembyayo wakati mukubeera nga tuwaayo tuyitirize buli lw'owaayo munnaakuwadde musabire edduwa naawe awaddeyo saba Allah abeerenga ayanukula kyokoze eki wakitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali ne sahaba we Nabbi naasoma aye ga nti wallazina yunfikuuna ma atau wa kulubuhum wajla naabo ababeera nga bawaayo be bawaddeyo ng'emitima gyabwe gikola ki neeraliikirivu Nabbi sallallahu alaihi wasallam ashaba naamubuuza beeraliikirira ki nti Mungu bakiggyemu haramu oba muhalaali oba ki Nabbi naagamba nti nedda bayinza okuba bakiwaddeyo muhalaali mu mbeera entuufu naye ng'emitima gyabwe myeraliikirivu nti Allah tajja kukola ki tajja kubaanukula nti buli bwowaayo ky'owaddeyo saba Allah w'ekitiibwa akikole ki akyanukule naawe gwe bawadde obeere nga osaba Allah abeere nga ayanjiririza olwo abakuwadde saba bannange tubeere bagabi ate nsaba Allah fenna tuwe tusobole okugaba amin ya rabbi Jumalize nga nebaza abatesitesi n'abateekatenda puroguramu ya feno bakadde baffe aba Chapa Geno Enterprises abasangibwa ekizimbe ekitulaba fiwedin mu kikuubaawo ejuuka namba 3 ojje kubasanga esigadeni olwaleero genda kuziza bakubiriza okubeera nti mukozesa owekitiibwa Allah subhanahu wataala abakikomire mu zina
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dako kudota TV yako tusi wako. Uchapa Geno Enterprises mchukubwa kurafiki building eduka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitore, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yoza na Atukuliza Umuroza Rumuro Ka. Hatena Rekaka Uwaka Runji Mungwezo, Hulunakuruo Na. Rinsign Oil Buto Yeka, Gwalino Kukozi Sokufumbe Vyo Kulia Vyo Na. Anti Tarimu Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandasi, Chapa Glycerin, Tipi Neptune, Nature Village, just saw you.